ogugwa teguba muka bulirwa sande mugatali konfufu tuloyige olojo bibi muko bintu ebyo mugaso ebitabulanga mu mpya za bajjajja fe ensuwa ezoba zayatikanga enjo eziba zivuddeko ebajjo ebibajja biba bivuddeko muganda katakola ki yenga tabisula era kubiwaba kubiwaba na kubizanyisa yamo emmumbwa nga mwana agwadde ebibajja ebyo baba tereza ngo lina ageza ko kikomala bulungi nekitani ko kola omulimu gw'okujjanjaba basiranga usira ku lujjo n'onywa n'osiiga abaana nti bakimisanga nsuwa nga zaate kanyozo tizaali zabbula nga leero balikozesa mmumbwa okusinga olujjo lwakozesebwanga nnyo bamaama ab'embuto nga bazikozesanga mu kusiirirako emmumbwa ez'okumenya n'endala ezaawonyanga endwadde ez'ensiso gamba nga namusuna etalo olukusense n'endala olwafunanga olubuto nga afunirwa emmumbwa olujjo olwo era kweyayenganga eddagala n'anywa kubanga tonna ebimbi ebyatulumbagananga byalumbagananga abaana ne biba kuba kugezanga yaabwe bw'oba olina oyinza okukozesa bwotyo nebeera bokka nolwokumedda nebeera bokka ebimbi ebyalinga byangeri nyingi omwana avanga yenakuba ekimbi yalingayo ebizimuzimu ebyo ebibi byalumbagananga abaana kale nero muganda ng'ajjayo olujjo olwolwo omwana gwagukira ku muntu yenna gwagukira ku maama yoluto lunnuma yoleeta emmumbwa genda okumubikkula aki ekintu ekibadde kimuzinze nga kikoze eki nga kigenze bula bulungi kiganda ddala kyennyini n'osooka osira emmumbwa eyo walingawo ezinywerwamu eddagala walingawo ate ezanyokerezebwankako eddagala omwana w'obuwala eyabanga atuse emyaka egy'okuwayira bamusiriranga emmumbwa ku lujjo n'anywa kyabanga kya kyewuunyo okusanga taata oba omwana ow'obulenzi ng'asira emmumbwa si kyangu era musajja kusira mmumbwa mpozi nga bakamuliwo babiri taata we mukyala taliiwo oba omwana ekimbe kizze kimukubye bamukutte gwe omwami osobola okusira emmumbwa oba okuleeta eddagala eryo tugambye tuteeka ku kajo okusa tekulinako nnaakani ninga omuganda akkalira wansi naye tuno tukikwewunyisa n'abaami era bwabanga kiseera kyakujjanjaba nga kya mmumbwa naye atuula wansi tukamira n'onywa emmumbwa eyo bulungi nnyo lumala okunywa n'oyisaako ku bibuka naye nti era kaakati wadde akinoonya naye takyasobola kusanga lujjo olujjo ng'ogyeko okulusirirako emmumbwa n'okulukozesa okwoteza abagezigezi abalala balukozesanga okukaliirirangako lumonde ng'ateeka mu lujjo olwo lwakaliriranga lumonde bulungi nnyo lwa mugaso nakati n'olujjo lwakazanga mukazi omumonde ne gumyuka kyokka ensangi zino ensijo zizze zidibizibwa nga kati emmumbwa bazisirira ku masowaani omuntu ku mbeera eyo gyeŋŋambye nti omuntu yeetagize okunywa eddagala baliyengera mu pakuli anti kubula lya bizijo ekireeta ebyo kugamba obuvunaanyizibwa bw'okuba nti omuganda ng'omuganda nga bwe yakuumanga ebintu byo n'obwegendereza bwagwawo kubanga oyinza okuyenga eddagala eryo ani osijjamu emmumbwa nondi n'omugamba ntileete akantu omulwadde ono yeetagisizza okunyokeza eddagala naleeta akasepiki era bw akasowaani kubanga oyinza okuwaga nti genda oteekamu ekintu gundi ekintu gundi osire emmumbwa onywe kati nonoga eddagala liri nobita n'oliyenga aye bakwata emmumbwa eno n'osira era n'osiŋŋaana kaakati omuntu oli bwakusanga n'olujjo ayinza n'okugamba nti lwa sitaani oyo asamira mpa ku lujjo ekyo tikyalingawo mukyala Regina Nakibuuka agamba nti olujjo ly'eddwaliro abaganda lye baakozesanga okufuna obujjanjabi obusookerwako emmumbwa eyo twagimala ogisiranga tugiwummuza mu lujjo lwayo olw'obutaataataaganya bantu babeerawaka kuba gwenyini oyinza obutamanga kubanga toliiwo oli bwe yajjangayo bwatyo olujjo ng'emmumbwa agisanga mu lujjo lujjo lwe lunyookeza lyebyabanga kumbi ng'eddwaliro ye mukyala Ruth Nansamba agamba nti kyali nga kizibu okusanga amaka agataliimu lujjo olw'ensonga nti ensuwa zaabanga nnyingi nga mu buli maka zibaamu lujjo lwabeeranga mu maka era lujjo bakiryangamu emmumbwa si kulogeramu weegeranga okusira ng'osira ng'osira ogugwa teguba muka bulirwa sande mugatali konfuufu tuloyige